Ekitegeeza jobless Samawongo wankwe. Oyo ex tasobola muyisaamu Wankwe gaali. babeera Enkwe bavuma ziri kwoyo, banne enkwe ziri kwoyo ozimanyi. ng'aseka. Wankwe bavuma bannaabwe ng'aseka mu kati. Yaani Yagambye Oyo yagambye mbu Samahongo. yagambye mbu biliyoni yagambye 5 biliyoni mbu yazirese yamaze tegeera nti baazimuggyako. Kiki gwe? Baazimuggyako. Zaffe talinayo wadde n'olwasa. Yagenze Zaffe. ogamba Jobless nti bazireke sooka gwedde ogampe. Nga nga bwe baazimuwa eddi. Kubawo nnyo kano emyutinge. Jobless 5 biliyoni Samawongo yagaye yazivuddemu. Baali baazimuggyako dda. Jobless bamukubidde. Maama Flower akubye anti ono ex we oba akyaliyo simanyi. Jobless. Ompulira? Nkuwulira. Ompulira? Nkuwulira bulungi. Sente baazimuggyako nga yakava ekisozi ne bamukansolinga. 5 biliyoni. Sente za batikitooka. Eh? Sente zabaki? Oli YouTube oli tikitooka? Ndi Zaba tikitoka. tikitooka. Kati Samawongo gamba nti sente azivuddeko. Mpozi Baali bamugoba. Yamaze konfaminga nti takyazirina mu mukono. Ebintu by'eggwanga lino. Kati gwe bandimuwadde zaaki yakola ki? 5 biliyoni ye yazisabayo. Aa ye yazisaba teyasobola mujjamu. Kale muzirinde bane. Uganda erina ebizibu ebirala si byaba youtuber. Kati Mpozi bagamba nze nagamba madamu mbu simanyanga sente tezandizze. Bagamba sente gwaziremesa. Banange malayo temuli ddagala 5 biliyoni mugazikozesa ki? Musobola tuwa accountability? Kati gweoyagala zigende mu ddagala. Seezige mu nguudo, malwaliro, omuntu wansi azifunemu. Bano bantu bawaggulu sente zaza balimu okukola mu buvubuka bwabwe, baleke bano abavubuka bo baziganyulwemu. Kati Samawongo yalumbye Bruno Kembu alekerawo sololeza mu linnya lya Kafeero. Ne Bruno K naye simwagala. E, nange yantama. Nange era simwagala naye. Kalina enkwe kalemwa okuyimba ne kadda mu TikTok tekalowooza kakabi kafuka kaboga. Ebyo bye bibadde bivumya abantu naawe byotanda. Abagezi ba Bruno bajja kuvuma. Yeah. Teri muntu ayinza kuwagira Bruno ng'ategeera era naye alina kubeera nga yasemba. Omuntu alimu amagezi oyinza okuwagira Bruno? Ayamba abantu bambi. Abireke tayamba. Kuba Bruno kayamba waafuna ani agamba nti Bruno kakola waatafuna? Kubawo nnyo awo. Tayamba wamma emulago tagendanga. Agende emulaga akole live ewali aba accident bafune ku buyambi. Owa accident abaako enjawulo. Naye omwana ono akubamu nnyo zi point. Muve mu bye babalimbalimba. Wulira kyambawo ekiggumiza. Junior balekerawo basiriwaza mbu simanyanga Bruno kayamba abantu waliwo akola waatafuna. Eh, ono omwana alina point bweweetegereza ebigambo bye. Amugambye akeere mulaga wali aba accident ateekewo live. Hey, Lwaki ali ku bano? Lwaki asika banene balaba bayinza okuvaako ssente? Agende batamanyikiddwa. Abatamanyikiddwa bali ku street okwo. Naye gwe wali oyambye ani jobless? Ate nyamba baki nange siina neetaaga buyambi. Ayamba wa kitongole kya UN alyoka ayambe. Nange neetaaga bannyamba. Kati Samawongo, Samawongo yabadde mutuufu wamma. Samawongo yaani? Kasuku. Oyo Kasuku. Kasuku yabadde mutuufu 100%. Era nze awo ndi ku side ya Kasuku ne Bruno K. Bruno K se bakola waafuna. Awo temumanyi Bruno K sente zayingiza. Omanyi Bannayuganda balina amaalo. Nze kankubuulire. Bwe balaba omuntu nga simazze ku live mbu simanya nga alina gw'ayamba, balowooza mbu omuntu aba ayamba bya ddala. Nkugambye akeere ku makya agende ku street ajje omuntu atamanyikiddwa ajje wano amuyambe. Bazimu akwateko muzize. Otyo. Jobless alina point entuufu. Olina munno point. Muva mu bintu byebalimbalimba nammwe. Musima tiimu Bruno ke bagenda kujja neno bayombe bonna basi. Basajja mmwe mulina emitima emibi, mutunula bbiribbiri ng'obutako bwa ddole. Bwa Jobless buli mukazi gwebakako yafa, wamuvaako nga tafudde afuna ebizimba mu kabina. Ennyindo ekulinganga Kadama sooka oguute toyiya mukama wo bajja kukugoba. Twala eri naawe otulanga obulambo buno bwasigala musa. Naye kasajja mbu kirabika wafa. Nafa nange nkimanyi. Aba otunulanga abagenzi wafa. Kati nze onvumidde ekikuta toyiza abakama bo nnyabo. Jobless. Jobless yange buli mukazi gwebakako yafa. Bafa accident, bafa kiddukano. Ate bafuna ebizimba mu kabina. Banne Kadamu oba omwaka nkuddewa bannange. Junior abeera alaba comment section, gw'alaba ng'akuvumidde mu comment section ng'amuwanika waggulu. Kadama ate nanyumidde, sooka omuzzi bambi, abadde bambi abeesa okunnyumira. Omanyi muna abaana abo tubakakanya ku stress. Agambye mbu ninga obulambo buli obwafa edda. Ono Kadama amanyiira. Kifo kyakuuta toyiza abani. Bad Black ayingiddewo maama Jona waffe. Azze. Abayaaye bange. Video teekako video. Manager Jobless. Ndi wano. Mulekwa takyampisaamu ggaali yalokoka. Omwana ajja. Mulekwa yava ku bantu. Nava ku bantu, nava ku bantu. Mulekwa mbadde njagala nkutwale kubanga kati taata wo yakutulekera, amalinnya nankutwale ku musawo tuloge omuntu eyatutta akawunti tetugimulekera. Kyo kituufu twandimuloze naye. Tumuloge azimbe amabeete. Naye oba neyatwala akawunti yasooka kuloga muntu kuba omuntu teyeeyaga, omuntu yennyini buli kyamugamba kiyinza okumuyamba atakikiririzaamu. Gwe basooka okusiba. Uyo yajja nakapulani di Mulekwa n'aleka bulutiiki. Bulutiiki eyo nga yatuvumya, tosobola kugireka. Kati kagambe Mama Jona bwe bagamba omwana ku bya akawunti eyo alina engeri gy'anafuwa n'aggwamu amaanyi ng'omulogo yenna bw'aba. Omulogo yasooka alogayo alyoka atwala akawunti. Eyagitwala alabika yamusuubiza n'ekibooko. Mama Jona kati ebiriwo bya Bruno K wamma mbu talina kusondera bantu babonaabona wamma. Ekikulu awo mbeera mu fixi. Akakatiba Mama Jona tayinza kwogerako. Tasobola. Ako nako kakodyo abange. Kakodyo. Tuyine bana mmwe. Kakodyo ky'ogamba. Kikuzitawere Mama Jona. Wangi? Kikaluubiriddemu kino kyo. Nedda muleke ateese. Wamma Mama Jona gw'alina omuzindaalo. Hannange. Jjukira. Nina ekivvulu mu gw'omwenda. Eh, By wama the way, owaayo submission. by the Balina way, ekintu ekyo okunteeka kyankutteko nnyo. katuuti. Eh, olina ekivvulu bambi. Balina By the way, okunteekako ekintu kya katuuti Mama Jonah kyamaanyi. Eh, Tamugwa Towa naye mulaba. nga submission. nga 12 mu gw'omwenda. Eh, atujja kujja Maama Jona tulina obbaawo. Kyabakazi bokka munnange mwe abalina amabeere temusigadde. Nange nsobola okukyenyigamu. Nkuwe ku Bwambaza ate oli sikaati ne gundi ne gomasi tujje mu nzikiza. Baana mmwe nga we muli wano abasatu kabinja ka Kabinja ka Illuminati. Eh, aa ebyo tebiriiyo naawe, ebya Illuminati tebiriiyo. Baba batulimba eh. Obwavu obutulumira ku ground senga twagenda dda, senga twa Nange singa gye naawe ebiringa wenyini byagala Franka nandigenze. senga wagenda dda. Singa nagenda dda. Ah. Obwavu Oyo obuwulidde Franka ku bamubba ground. oyo Franka bamubba nako nga bagamuyingiza Illuminati ng'amanyi gy'ali ne batwala ezaaliwo. Ne bantwalako miliyoni nga 100 bayaaya abo. Jobless yambuusa nga bakima buli lunaku buli lunaku. Bayaaya abo. Sibe siribasonyiwa. Wajja ne ssente Banzibaako obukadde obuwera 100 walaayi buza n'ofuukako Jobless. wabula nange ssente giraba edduka wafuukako ne maneja w'abayimbi. Aa nze nali mbayamba nze managinga abayimbi Amma manyi. yafaako manager w'ono Pinky, ono omwana Pinky n'amupangisiza Ate apartment oyo omwaka yalya mulamba. n'okulya. Owa kali kaana kato naawe. Mwamawulire Walya. agaliwo Bruno Kasasudde w'abadde abeera n'agenda e Naalya mu high class apartment. Ah, Gegaaka. Ogajjeewa. sente zaffe zetusonda. Wawaddeyo mmeka banaye Jobless? Ah, ah, bannange baddiyo obwavu nga butulumye nnyo. Jobless. Mukuba omusajja aleme kuyamba bantu. Taddamu kuyamba, alina ebbaluwa ekkirizibwa okuyamba. Eh, eh, abaana Naye bano. bannange Omusente Jobless. Okimanyi zaffe wano, zetusonda. okimanyi wano mu ggwanga Uganda n'okuyamba olina okusooka okufuna ebbaluwa. Yayambye Nze oyo akasajja omwana Jobless. oyo omwana Bruno Keke yatandika Bruno has a okweyambiyambi okwo ne kind mmanya heart. nti omuntu yenna yabonaabonako buli lwafuna chance waayitira nze maaso okitegeera. Sooka olutuwe maada. Lutuwe. Wabula mmwe mukuba. Kati Bruno K n'akera ku makya nga TikTok musimye teriimu asobola okufa nga teri amukutteko. Ayinza okufa pressure eh? Ate abagenda kulya we yalinga kabaata. Baatugamba mu n'emmotoka gy'avuga bamusondera nsondere. Amini yamusanga ku Express ng'akyasonda Subaru. Amini n'amuwa zaali 5,000 eza dola. Omukulu omanyi Express teriiko w'oviirako. Awo wennyini yagambira omwana yali avuga bali muka kamotoka ki kano kano akamotoka katini nnyo buno obwasooka okuvuga Uber. Ka Paso. Wishi. Paso. Paso yalina Paso yali ya milioni oba 6. Yagamba omwana agenda weetoloola eri ogakunsanga wano yagiviiramu awo ku Express. Mama John alazeewa. Anti Mama John akomawo anti Mama John agambye alina ekivvulu. Alina ekivvulu tayasobola alina kuwa omuwanikayo bambi. Eh, talina kuwa submission. Ffe batalina kuwanika ffe twogera bye twagala. Nange sikkiriza Bad Black ayogere ku Bruno K kuba alina ekivvulu. Kati ffe abatalina bivvulu katwogere. Yogera Jobless, Jobless. Naye nga Jobless bagamba nti Bruno K omuyinako obujja. Bujja ki tukola omulimu gwe gumu. Nze ndi TikToker. Why? Bruno K muyimbi. Yayimba ki? Yayimba ki? Enyimba za Bruno tozimanyi. Nze Bruno K naso mulaba nga TikToker ng'ali ku TikTok okwo nga kubasula. Kati Nze tikiti Kyogamba nti Ensi ayamba yonna amatu afunamu. gatadde gy'oli Jobless, yogera wamma. Nze tikito, nze Bruno K mutesa Osooka mula osirike Jobless ono omubuuza ebibuuzo, alayika alinayo wiino. Jobless, wamma Bruno K ayamba bw'afuna mu kituufu? Iye, Bruno K ayamba waafuna kutanga afaayo nnyo, amwena okuvuga emmoka nagala nanoonya banoonyi ab'okuyamba omuntu ati oli mijjawo. Omwana ono alina point gwe Junior. Gwe teriiyo atululidda yuuyo wabadde ogenda kuweesaayo omusajja mulako mu comment awo. Ssemawongo just yagambye nti oli tasondera mu linnya lya Kafeero, kyekyo. Asirike, asirise mu mumwa gumulanga pampa y'abaana bato. Tetwagala tumanyira beefuula bategeerera wano. Wano yagenda n'agamba musimanyi agenda kubeera ambasada, ne tusanyuka nnyo, abantu embuto ne zituluma ne tweraliikirira. Kyova olaba Katonda yamuwa omuggo. N'afuuka ambasada w'obucupa, singa bamuwa na bwambasada bwa bucupa bwa mmese. Lwaki mutumanyira basajja mmwe? Mufuuse ebizibu mu ggwanga, mutulemeddeko. Kuluzegge, Kuluzegge, kulu ya zegge inti mushikira wajidi ya kaliba. Inti mushikira wajidi stupid. Lwaki batumanyira? Oyo omusajja yayimpiwala Kasuku, nze yantama, asaana na kufa bubi, alinganga omulega gw'obuleega. Oyo Kasuku bwe yeebaka ku mukadde n'amuwa olubuto, oyo Kasuku gw'olaba oyo yeebaka ku mukadde wano eno neiba waffe. Kati Bruno K tasobya? Bruno K tasobya, soda w'abakyala, era akwata ku Bruno K tugenda muwa obutwa, tumusaleko obusolo afe. Oyo Kasuku ffe abakazi tugenda kumukuŋŋaanya tumusaleko obusolo. Si alina obusolo obumpi obutawera kwota, Katonda n'amuwa ekibuto kimulinganga kitebe kya gundi. Yakula omutwe gumulinga kitebe kya ggaali, amatu gamusongola galinganga bikoola bya taaba. Tetwagala tumanyiira. Era njagala okusindika obubaka buno eri Kasuku atwesonyiwe n'oyo oyo Shalom alina omumwa omunene omubi. Bana, omumwa gwa Shalom bamukasukula omumwa guli, omumwa tegujja mu bantu. Katonda yale emimwa gy'abantu abataano yaguwa omuntu omu, Shalom. Nze abo abasajja bantama. Eh? Kati gwe ogaye Bruno K tebageza ne baddamu omwasa? Bruno K temumwogerako n'omwana waffe muwanguzi, muwanguzi ne Bruno K tebasobya. Era tugenda kuŋŋaanya tubatulire olutuulo, tubanyampire nyampire, tubapamire pamire. Oyo Kasuku nze ngenda mulumba ku mulyango gwe, ngenda mufu, ngenda munyampira amazzi, ngenda munyampira. Kyova olaba yasiraana bamuwa obwambasada, akulira buno obucupa bwa soda buno eno juice. Obeera otya ambasada w'obucupa bwa soda naawe neweeraga mu bantu? Kati ki ekyakunyizizza? Oyo Kasuku kutugamba nti simanyi Bruno K bali abaana tabalina bayita abaana bakafeero. Gwe Kasuku omanyi abakazi bazaddemu abaana n'abeegaana? Oyo Kasuku oyo yeebaka, yeebaka ku mukwano gwange, yagwa n'eddalu. Kasuku olwamwebakako bw'ati omwana n'agwa ddalu. Ye musika wa Kafeero oba wawa alina olukwate ku Kafeero oba naye tumuggyeko DNA mwakanuulira amaaso gamulinga empuku ya Obote wa ku kijja kya Kafeero ng'agaana ngaani atuggyeko naye obusiru tatumalaako mirembe. Ogamba Si otya? Si Kadama. waffe. Naawe ndeegera muli Kadama. akatwe kakulinga ejjesuse n'obwo obukooti bwa kawuula. Junior. Oyasaamirira erinnya lyange. Junior. Tolimanyi kawunzuguma n'amatu gali kalinga ebikuta by'ovakkedo. Banaye. Ate gwobaho naawe wantama. Kituufu manene ebyaddala bakwetegereza DP badde sigamanyi. Ako kadipi akalinga ak'abagenzi nze kantama nno. Ah, eyo ekooti Kafero yagindekera, ensonga lwaki sikyusa. Musooke Ate mulinde abaho katono naawe osaana tuwulirize linda. Katuwulire ono Mutuwulirize omupya. kuno ono. Amin. Who knows obadde ogamba ki? Nyowe niinyenda kukiikirira abanyankore boona, tinkwenda kugamba ganda live egi. Ate wano oteesa kiwaine muramu akinyabo. Ah, ah, muleke ateese wamma. Obaho nyine Teese. omuramwa gwangye. Mwaguma mwaza social media, mugume murekye abantu bakuha obuyambi, murekye kubagambaho, nakweshengyereza, nakweshengyereza. Murekye kujuma Bruno K ahabw'okuba ebintu ebi akozire n'abantu abayambire, imwe tumukibaasize mukirekye. Kandi iwe Junior warebe wagaruka kujuma Bruno K. Uganda terimu Baganda bonka n'Abanyankore turiyo. Bruno K n'Omuganda kwonka ebintu byakukora birimu amagezi. Ku muragume mwaza kujumirana obanze okwate sense oteekateekye. Ogire oti omuntu ou naaza kujuma ogu ninza kukwatwaho bangahi. Ahabw'okuba ebijumo ebi omujumire ninga ebi ogambire byona twena ffena turi banyiivu. Uganda yonna nyiivu Ddala lwa oyo Bruno K. oyo owa giraasi gw'oba ogamba ye Kalutta Onyabo yogera oyo. ku Kasuku not Junior. Kasuku. Ana Junior naaba birimu. Naavuya Ah, ensi agiiha ah. agita okwo. Kasuku Junior naaba najokinga. Juma Kasuku Ashiita kota okwo akuba kumujuma. najokinga nituza kukima ngu najokinga. Kasuku Ajuma nimumanya ngu Kasuku mujuma mugire Kasuku ngu Kasuku inenda nimumanya ngu nkeiba ataine kubikamu magezi. kasasiro Juma Kati Kasuku. Kasuku ddala ebyaddala nga tugenze mu mazima aga Katonda mugulu. Kasuku alina amagezi mwe mukimanyi nti alina amagezi? Temukimanyi nti talina magezi? Anti yogera tambula sifa balina okuwa ebigambo yogera. Aa nze nyowe ningambira owangye ou ndiyo ningamba nawe ou nkureeba ompuriire. Ate mmanyi Junior nyankole oruhurire omanyi n'okurwogera. Obu nantagambire Ruganda byona nooruhurira. Mugambire mugambire Gira amagezi reka yakiwuura kukora ebintu yakiwuura bitaine magezi guma mugambire okure. yakiwuura. Kwonka hoona noija kukura iwe omushaija wiwe? Ninga nonda kuguma ori oti ori omwana? Junior n'omwana atarukura niiwe. Bishi hoona nonda kukura habaho ki? Agaranga Junior toine magezi gyenda oze omu irwariro ogure amagezi. Guza aha bintu ebi oine ogyende Gwe omu irwariro bakukore surgery y'amagezi. Junior omuwala Naye ddala agambye genda mu Junior ddwaliro n'ofuna ogure omukazi amagezi. n'ofuna omukazi n'okora amaka neturaba nga naawe oine amaka. Ku bintu by'okora ddala. Katuve ku Kasuku kubanga Kasuku omulaba ne sayizi gy'ayina. Aga Katonda mugulu Kasuku talina magezi ffenna tukimanyi. Era ebyo bye bamuwa bwa ambasada bamuyamba buyambi mbu asobole okubeerako n'amagezi naye era biganye. Golaba alinnya just Ambasada wa Juice naawe Ambasada ambasada wa wa Juice Juice. ono Juice bamuyambye nno w'amazzi. bamuyambye kati yandibadde ambasada wani ddala bw'aba nga si wa Juice yandibadde waaki? Kati bwakusaba tomuwaako. Kasasiro ono gwe Alright. balondalonda. Omusuuti nyine amagezi nyowe okuba niyo kuyamba na Kasuku. Abasajja Tosobola balekayo muwaako omu nsi. ng'akusabye. Kati kakubuuze Kasuku ne Kakono owaakaani? Amatama nigaingana n'amashiyo. Kale Amatama sisobola. Ekiki tosobola. gwe? Waakiri ogiwa Kakono eh? Gona n'amatama n'amashiyo tinkabaasa. Eh, eh.